Ngebugu mu byokulonda bya Uganda buli rucha lyeyongera era muno mulimu abo abasobodde okugoberera amateeka wabula bamubagamenye nga muno mulimu abantu sekinnoomu ebitongole ebyenjawulo era ng'okumenya amateeka kuno kuviriddeko bangi okufiirwa obulamu. Wano ssaabalamuzi wa Uganda Alfonso Owinyidolo w'asinzidde n'asaba bannayuganda bonna okulina abeesimbyewo ku bifo ebyenjawulo okugoberera amateeka era nga bbe ekitongole ekiramuzi bakukola ekisoboka okulaba nga gagobererwa. Bino bituukiddwako ku mukolo gw'okuwa alipoota okuva mu kitongole ekiramuzi wansi wa Justice Law and Order Sector nga muno balaga bye bakoze ebibasoomooza na butya bwe basobola okutambuzaamu omulimu gwabwe. As Ugandans prepare for elections, it is more important than ever that we emphasize the need to respect, the need for respect for the rule of law and the safety and security of all our persons. From the perspective of the justice sector, we shall endeavor to ensure that the elections are conducted in a safe and secure environment that protects every Ugandan's democratic rights. Onera agambye nti omuze gw'okulya enguzi mu ssiga eddamuzi gukyalimu wabula bakyakola kyonna ekisoboka okulaba ng'ekizibu kino kigonjoolwa. I would be a fool if I said there is no corruption in the judiciary. We will go a long way in fighting corruption. I believe corruption can be fought. We don't even have to speak about it. Go down, do the work, and the coward called corruption just disappears. Ssaabawolereza wa government William Byaruhanga y'omu ku beetabye ku mukolo guno era mu kwogera kwe yennyamidde ku bwegugungo bwaliwo ssabbiiti ewedde nga bannayuganda beekalakaasa oluvannyuma lwa Robert Kyagulanyi Ssentamu okukwatibwa. Ono ategeezezza nga buli muntu bw'asaana okukola omulimu gwe obulungi ng'amateeka gateekebwa mu nkola era bannayuganda balina okuyiga okwegumiikiriza. The laws exist in our law books and in our statute books, but will not be of consequence if they are not followed. We particularly call on all Ugandans to be tolerant of each other and to respect our democratic processes so as to ensure that we can have sustained peace and security. This that we have had for a very long time. But the sustenance of security is a constant work in progress, and we cannot afford to rest on our laurels as far as the sustainability of peace and security is concerned. Ngayanjula reporter ya Justice Law and Order Sector eyo mwaka 2019-2022 omuwi w'amagezi ku by'ekikugu mu kitongole kino Sam Rogers Wailagala ategezeza nga bwe bakyalina ebibasoomooza ng'obungi bw'emisango egyetumye mu kkooti ez'enjawulo kyokka agamba nti waliwo enkola gye baleese gy'agamba nti yakuyambako okugikendeeza. Mwaka ogujja nki 2021 tujja kuba nga tukendeezeza emisango egimaze mu sisitemu yaffe emyaka 3 okugenda waggulu kubere ku bitundu ebika wansi kwa 10. Mu biseera ng'okulonda kutuuse ono agambye ng'ekitongole ekiramuzi bwe kiri ekyetegefu okukola ku nsonga zonna ezeekuusa ku bantu abetanira kkooti ku misango gyabwe egy'okulonda kyokka aliko okulabula kwakoze eri bannayuganda. Bwe wabeerawo obutakkaanya nti tulina sisitemu esobola okutuuza abantu bano wamu ne tusala emisango egyo baleme okwetema baleme okutwalira amateeka mu mikono gyabwe. Ekirala mulimu gwaffe okulaba nti eddembe ly'obuntu teritya obwolwa. Flavian Nkuze, BBS Telefina, Gambuze, Mudiro lyo.